الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا نظمه من الحروف التي من حكمته عبرة للمعتبرين وآية للمتوسمين كرر فيه المواعظ والقصص للإفهام ثم الصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى والبينات محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. abebiti bwabalabi era abasomi baffe ab'olulango abasoma ku Salaamu TV, amatenda amalungi amajjuvu ga Allah oyo eyassa ku muddu we omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ekitabo kye yali ategeeza nga kyekitabo Qur'an olwaliro ekifuuse ensonga mu nsi yonna. Kifuuse ensonga kitya? Kifuuse ensonga olw'amazima gaakyo gekireeta. Kireeta amazima ku bintu ebiyinza okubeera nti nno byawala nnyo naffe. Ekitabo kino kibyogera nga byamazima, era nga bwe kyogera ebigambo ebyamazima ne ku ebyo by'oyinza okulowooza nti biri kumpi nnyo naffe. Allah subhanahu wa ta'ala yaddiŋŋana mu kitabo kino Qur'an, yaddiŋŋana ebyafaayo bingi ng'ayagala kubeera nga atutegeeza. Ate ne wabeerawo ebyafaayo byeyaleeta ng'abinyumizza omulundi gumu gwokka nga bisangibwa mu ssuula emu yokka, era nga bw'obisoma mu ssuula eyo toyina walala w'ogenda kubisoma. Ekyo Allah subhanahu wa ta'ala nakyo yakikola nnyo ku byafaayo bingi nga byajja ne binyumizibwa mu ssuula, ne binyumizibwayo mu ssuula emu yokka, n'aba nga teyaddayo kukyogerako mu ssuula ndala. Ate era ne wabaawo ebyafaayo ebyajja ne biddiŋŋana mu ssuula eno n'akiddamu, ne mu ssuula eri n'akiddamu, ne mu ssuula endala n'akiddamu. Ekyo Allah yakikolanga bw'atyo ng'alina ekigendererwa. Yaleeta mu kitabo kino Qur'an obubonero bungi nnyo lil mutawassimiin, eri abo bonna bonna abasobola okufumiitiriza babufumiitirizeeko. Ate era n'aleeta ebyafaayo bingi nga ibratan lil mu'tabiriin, nga kyakwebuulirira eri abo bonna bonna abalina embeera ey'okwebuulirira. Ab'ebitiibwa, omusomo gwaffe guno guli ku mutwe ogugamba nti at-ta'ammulaatu, okwetegereza n'okwekenneenya fi maani suwari l-kiswari, amakulu agasangibwa mu ssuula zaffe zino enyimpimpi. Tuli ku suratul fiil, essuula eyajja n'eyogera ekyafaayo ky'enjovu. Era ekyafaayo ky'enjovu kino essuula kye yayogera kyembadde nkulambululirako nti kyekiriwa ye biki ebyaliwo. Nkugamba nti nno Abraha, omusajja eyajja okuzinda Makka ng'alina ekigendererwa eky'okumenyawo Kaaba, ajje azimbe enju ey'amaanyi ennene empanvu, n'agizimba e Yamani mu kitundu ky'e Swanaa, ng'ayagala akyuse abantu bonna abakola emikolo egy'okusinza
nga bagikola ku Kaaba bagijjeeyo bajje bagikole ku nju eno gye yazimba ey'amaanyi era egenda okuwa ettutumu obwakabaka bwe Habasha, kubanga Habasha ono omwami Abraha yali akolera kabaka we Habasha. Bwatyo Abraha twakoma wagamba nti Abraha yatandika okuduumira amajeege gagende gamenye Kaaba olw'okubeera nti namaze okulaba omukulu eyali atwala Makka ekiseera ekyo nga ye Abdul Muttalib amulabye nga amagezi tayina. Lwaki? mu kifo ky'okulwanirira Kaaba etunza Abawarabu bafunye ettutumu lwa Kaaba, yazze kulwanirira busolo bwe, azze kulwanira ngamiya ze. Abraha n'agamba nti nno Abawarabu bukya balonda mukulembeze waabwe nga yaba abakulembera, kwolwo oyo si ye yali abadde, si ye yali asaana okubeera omukulembeze omutuufu. Engeri gyalwanira oba engeri gyalulunkanira okumuteera ensolo ze, engamiya ze, n'aleka okulwanirira ekibatunze nga ye Kaaba, okuyimiridde ekitiibwa ky'abajjajja baabwe bonna. Abraha yanyiiga, naye ye Abdul Muttalib yamugamba nti ne bw'olaba nfudde ku busolo oba ku nsolo oba ku ngamiya, engamiya zo ze zange, wabula eyo enju gy'oyagala okumenya Kaaba erina mukama waayo agikuuma. Ekyo kyasiikula Abraha emmeeme, n'agamba nti kati ani ayinza okunziyiza obutagenda gimenya? Kale oba w'amaanyi ajja nziyize nze ngenze gimenya. Wabula enjovu ze bajja nazo zo bakandanga kuzigoba zisembere ku Kaaba zikole omulimu, ng'amagulu ag'omu maaso ag'ensolo ezo ag'enjovu zigamenyeemu, teziva mu kifo. Wabula we baayagala ng'ozigoba zibeere ng'eziddayo eka nga zaagala okusituka zitambule. We baazeekiikangamu mu maaso zidde ku Kaaba ng'amagulu gazikola ki? Abraha n'agamba nti nno tugende n'omulimu gwazo, ndaba sirabawo nnyo na mulimu, tewaliwo kigenda kutuziyiza, ffe tugende tumenye, tugende. Naye bw'oba otunuulidde siiratu Ibuni Hisham ng'akunyumiza, agamba nti abaali ku nsozi, kubanga abantu b'omu Makka baavaamu mu kibuga Makka ne badduka ne balinnya ensozi olw'okutya eggye lya Abraha lyali ddene, olw'okwewuunya n'okutya enjovu ze yali ayina, badduka ne bagenda ku nsozi waggulu. Ekibuga Makka kyetooloddwa obusozisozi bungi, badduka ne bagenda ne beekweka mu nsozi waggulu. Ekirala, baali batya okulaba Kaaba yaabwe gye baagala ebatambulira mu musaayi, gye baagala ennyo, nga bagisuula ku ttaka. Fazaali baagenda beekweka eyo, Abraha amenye nga bw'amenya nga bw'ayagala, nga teri amukutte ku mukono naye nga tebalabyeko. Kale Abraha bwe yali atambula, engeri Kaaba gy'eri mu kikko, bwe yali atambula ng'akkirira n'atera okugituukako, Allah teyamuganya wadde eggye lye okubeera nga bakwata ku bisenge bya Kaaba bw'okubimenya. Ki ekyaddirira? Ekyaddirira, abaali ku nsozi baagenda okulaba ku sayidi y'ennyanja Red Sea, nga evaayo engeri y'ekire. Ekire ekyali kirowoozebwa nti abaakiraba baali balowooza nti oba kireeta mazzi ga nkuba, so nga ekire ekyo tekyali kire nga kire, wabula bwali bunyonyi obwali bukwataganyizza ebiwawatiro byabwo, bwali bunyonyi
obwali bukwataganyiza ebiwawatiro byabwo nga bujja buseeyeeya. Olw'obungi bwabwo obunyonyi bwali butonotono, naye olw'obungi bwabwo bwasobola okukola ng'ekire. Ekire ekyo kyajja kiseeyeeya mpola mpola mpola, nga ekire ekyo nkugambye bwali bunyonyi. Obunyonyi obwo nga buli kanyonyi kasitudde obuyinja busatu busatu. Akayinja akamu kakwatiddwa ku kagulu kaako akalala, ku kagulu kaako, n'akayinja akalala nga nako kakwatiddwa ku kagulu kalala, ng'akayinja akalala kakakutte na mumwa gwako. Buli kanyonyi kaali kasitudde obuyinja busatu busatu. Obuyinja obwali bukoleddwa mu ttaka eryokye, mu ttaka eryali liridde obulungi, nga Allah yalina gye yateeka obuyinja obwo ne bubeera nga bwajja na bbugumu lya jahannama. Wamma obuyinja bwajja busitudde obunyonyi bwajja busitudde obuyinja busatu busatu. Bwajjira ku kigero ky'okutambula kw'abali we baatambula nga banaatera okutuuka ku Kaaba, wamma ekire kyayongeramu ku sopiidi, era mu bukati awo waaliwo n'engeri y'empewo. Empewo ekyagireesa, empewo obunyonyi bwatanga buti buyinja, empewo eno yeyayongerangamu puresha, yeyayongeramu ku maanyi obuyinja okusobola okuba nga bukuba bujjira ku supiidi, bukube oyo gwe bukubye bubeere nga bumunoza. Bw'atyo nno Allah subhanahu wa ta'ala bwe yaleeta, Allah ow'ekitiibwa yaleeta obunyonyi obwo ne butandika okusuula obuyinja bwabwo ku balabe. Obuyinja buno bwezira kufunayooko omu ku bantu abo kasa yafunangayo akayinja kamu kokka ne kamukoona ku mubiri gwe. Ekyo kyali kimala bumaze okuba nti nno akayinja ako kayingizza obusagwa bwako n'obutwa bwako mu mibiri gy'abantu abo. Era akayinja gwe kakubangako bwe kati wadde kakukoonyeko kamu kokka n'otafuna kalala, oba omaze okufuna obusagwa n'obulabe obw'akayinja ako. Omubiri gwabanga oguyiriddwa asidi, abantu bafunanga okubalagalwa n'omubiri gwabwo, n'omubiri okubeera nga gutambula oba guba guyiriddwa olweje. Gattako n'okubeera nti nno n'okusiibwa. Wamma abantu baafa bubi, wamma abantu baafa obulumi. Bagenda nga beetakula nga webeekuba ebigwo. Obuyinja bagenda badduka, obuyinja bagenda ne badduka ne basanga enjovu zaabwe gye zaali zigumbye, ne batandika okuzeekwekamu, wamma obunyonyi ne bubalumba nga bugenda bubakanyugirira obuyinja obwo. Obuyinja bwafuna enjovu, obuyinja bwakuba ku njovu, enjovu ne ziwulira obusagwa nga buziyingira. Enjovu nazo mu ngeri y'okwerwanako n'okubuukabuuka zaatandika okulinnyiralinyira abantu wansi. Enjovu zennyini abaazireeta baazeereetera, kubanga enjovu bwe zaafuna obuyinja ne buziyingira zaatandika okubuukabuuka mu ngeri y'okwesansabaga, zaatandika okulinnyiralinyirira abantu abaali bagwa wansi. Wamma n'osooka olaba ennyama y'enjovu ng'egenda ettulukuka nga bwe yegatta mu nnyama y'abantu naye ettulukuse. Ekyali awo kyali kiyitirivu nnyo, ennyama y'abantu yegatta mu nnyama y'enjovu
n'ennyama netandika okukulukuta obukulukusaawo. Abantu abamu bafiirawaawo, abasinga bafiirawaawo, abamu obuyinja bwe bakwatako obukwasi bagenda nga badduka, naye nga emibiri gyabwe gigenda gikutukako ebitundutundu, emibiri gyabwe gyagenda gikutukangako obutundutundu. Abraha ono eyali omukulembeze waabwe, eyali omuduumizi waabwe era nga omukulembeze waabwe ow'oku ntikko, kuba naye teyatulutumirwa mwana, yali yajja obuyinja bwamukuba, yafuna ku buyinja, kayinja akamu kagenda ne kamukubako. Abraha olw'okubeera nti no yali mukulu, bamuteeka ku mufaliso ne bamusitula nga we bamuddusa, naye nga obulumi n'okusiibwa omubiri kumuli bubi. Abamuddusa bagezaako okumuddusa okumuzzaayo e Yamani, kigambibwa nti yagenda nga akutukako ebitundutundu by'omubiri gwe. Abraha obuyinja bwali bwabafuula abalwadde b'ebigenge, ng'abantu bagenda bakutukako engalo, bagetukako obugere, bakutukako ebiyungu kimu kimu. Abraha bamutuusa eswanaa nga Allah yayagala alage ekyamagero ekyamaanyi ennyo ku bantu be yali atwala ku eke ewaabwe eri e Yamani. Bamulaba, yatuukayo nga yenna alinga akaana akato akakutuddwako emikono n'engalo, yenna ng'asigaddeko kateetera. Era abantu b'e Yamani basimba olulayini okulaba ku oyo abadde omukulembeze waabwe nga yenna aliko kateetera. Kigambibwa nti yeyo yafiira Yamani. Abantu bonna ne bamanyira ddala nti nno Abawalabu nga si bangu. Ono yabadde omukulembeze eyabadde yeepampalika okugenda okulumbagana Abawalabu, okugenda okulumbagana Kaaba, okwagala okugimenya yoono. Basimba layini okwerolera abadde omukulembeze waabwe nga asigaddeko kifi, era baziika kifi. Kati nno Abraha yafuna essomo, essuula eno lyenyumya, essuula enyumya nga Abraha n'abajaasi be baafuna essomo ly'amaanyi nnyo. Kyatuusa okubeera nti nno Abawalabu kyababwa ettutumu, buli omu n'abeera ng'ayogera ku Bawalabu nga we balya abaagalwa ba Katonda ennyo, kubanga Katonda waabwe yabalwanira olutalo olwo nga bo tebavuddeeyo kululwana, ate n'aluwangula yekka. Allah n'awangula olutalo olwo yekka, nga Abawalabu tebavuddeeyo kujja kwagala kumuyamba. Kati nno ekyafaayo kino kinyumizibwa mu ssuula eno mwokka mwekiraba. Tolina walala woogenda kukisanga mu Qur'ani nga bakizeemu kyenyumya. Ate Allah subhanahu wa ta'ala yakinyumya ekyafaayo kino nga akinyumiza mu ssuula ennyimpi ennyo, naye nga kyeyayogerako kyali kyategerekeka bulungi ddala. Kati n'ab'ebitiibwa, ekyo nno kyekyafaayo kyetubadde tulambulula ennaku zino zonna, ng'ekyafaayo kino olw'okubeera nti no kyajja ne kyogerwa mu ssuula eno. Essuula eno kwe kuyitibwa Suratul Fiil, essuula eyayogera ekyafaayo ky'enjovu. Ab'ebitiibwa abalungi abampuliriza, mbagamba nti mu by'okuyiga ebikulu ennyo
bitusaanidde okusooka okumanya ku ssuula eno tunonye fadhiluha, obulungi essuula eno bwerina. Obulungi essuula eno bwerina ojja kubusanga nga essuula eno yajja n'enyumya ekyafaayo ekyali kyakamala okubaawo. Ekyafaayo kino kyali kyakamala okubaawo nga n'abaali bakirabyeko nga kibaawo baaliwo ng'abamu bakyali balamu. Naye essuula eno okujja n'enyumya ekyafaayo ekyo ne watabaawo awakanya wadde alimbisa wadde agamba nti nno omwana byayogerako tabitegeera, wabula abaaliwo bakwonangamu bukoonyi ne bakakasa nti bannange oyo omwana byayogera ku kyafaayo ekyo ffe twaliwo naye twalaba. Kati enneene essuula mu bulungi bwayo yajja neeraga amazima ga Qur'ani nti Qur'ani ya mazima, bw'eba enyumiza kyeba enyumiza kyonna kibeera kya mazima, eba ekinyumya nga bwe kyali. Kakibeera ekyafaayo eky'emyaka emiwanvu ennyo 1400-1500 bw'eba ekinyumiza ngaba mazima meereere, ate olaba enyumiza kino ekyakabaawo teri n'omwawakanya. Kati nneene essuula nnungi nnyo, era olw'okubeera nti nessuula nnungi ddala, Allah subhanahu wa ta'ala yagiteeka mu ssuula zaffe zino enyimpimpi esobole okubeera ng'eddiŋŋanwa mu kugisoma, esobole okubeera nti nno abantu tugikwata ku mutwe, tusobole okumanya ebyamagero Allah subhanahu wa ta'ala bye yateeka ku mbaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'ebyo bye yakolera Abakuraishi basobole okubeeramu ku magezi, basobole okubeeramu akafumiitiriza, basobole okubeeramu akeebuulirira. Tugenda kubeera nga twogera obulungi bw'essuula eno, tugenda kubwogera, twogere n'ensonga eyaviirako essuula eno okukka, kye bayita sababu nuzuli. Gwe musomo gwaffe ogenda okubeera nga guddirira obulungi bw'essuula eno ne sababu nuzuliha, n'ensonga eyaviirako essuula eno okukka. Bulijjo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga tuwangaaza, tusobole okubeera nga tuddamu okukwatagana, ne mu kukwatagana kwaffe nga tusisinkanya ku musomo ogw'okuyiga n'okweyigiriza ebikwatagana ku ddiini yaffe, kubanga bulijjo Allah subhanahu wa ta'ala innahu waliyu dhalika, yennanyini ekyo gye tumusaba, wa huwa alqadiru alayhi, ate yakirinako obuyinza n'obusobozi. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.